ate batasobola bantu suliranga zabina kubansulira obwana omuntu omukulu ogenda okujjamu empale ngomanyi bulungi bwoba tokosezza protector whatever ogenda kuzaala oba okufuna sirimu mulekerawo okwebamba amanganga temusobola kulabirira bwana bwamu okay baba nabakyala beyambude musibuza abaana mbafudde nabaye kizibu omusango omuntu nganga abaana banemyezi bananga abaana banemye change etandikira kugwa abagala change wale alitona kandi mwana we tata we amgambi agenda muta aha ze no bwana wange bansubiyo bwana bulunako ze sio kusula bana bagwanga kubanga amwe mother change oyekwe kulemyo gweke nyini ngo muntu oyagala change ya Uganda change etandikira kugwe so what you say mindset change ozalo obwana buzalirani ekikacho no chikolumira ba sister ba brothers bani ba bokolumira abantu babere abana abana bayagabo bala ku social media oli ba posting abana benga abamu bakwekanga alaviz kino bana chemubalaga kino bana ayitawo uchi yogere nacho chugwe na abantu bagamba wali yagamba abantu babere yunga banyimirwa mukwano banyimirwa sex ngakajukira kirala ne bazala abana baba batambuliza mu tonga baba kwasa abantu abalala Whenever you are at it, wali wana abatagala mabere kubwa. Kidako mwana, kati mwana bomuzala take on the responsibility. Asingate bazala ba Museveni. Egwanga landi ba Daniel Ifuga. Teyandi badewo. Singate bazala ba Bobby Wine. Egwanga niani bade ku opposite kubera mu kukangamu. Kukora kuisa kukangamu atono nkola ki? Kukangamu. Okay.